amala gava okusaidiza okwe NTV NTV yongi ndokufira omukozi omulala ngovudde kooli yakasemba okugenda Caroline Mack yagenze ku Bukede TV then ino mulala amanyikidwa nga Flavia Tumsime onowe mchala wa Andrew Kabura ono mukulu abadde asomanga Maudire Gen TV agesatu agechira golungere enanga kwale kuri njoeta Capital FM ona mazemi yake tano nga bakolera naye nategendeko mbu yasabye omusaala bwabagaba mwongeze ku musaala okusaba kene kutayitamu abakulu ne batakuteeka mu kitiibwa ne bamuse ekiiso kati gyogambye otya njagala musaala ndya ebyomusaala tutunyegako tebafuddeyo ku respectinga okusaba kwe mbu okw'omusaala era namaliza bwatyo nga omukyala Flavia Tumsime ataddemu immediate resignation with effect from yesterday naaba nga yaresignize ku TV emanyikiddwa nga NTV. NTV went with Jeff Lee wakozi bayo abajje bagenda n'asembye abadde Caroline Mack ndozi yavudde nga kyana kifo twagenze okumaliza nga ali ku Bukede TV tewayiseewo nnaku bbiri ku ssatu ate n'omulala abadde potential Flavia Tumsime ng'asoma amawulire gano naye bwatu basobola okubanga bamufiirwa. Ekitongole kino kigenda maaso n'okufiirwa abakozi baakyo mpolampola olw'ensonga ez'enjawulo ezigenda ziteekebwa bangi bagenze nga bw'osuulira n'ekyo omukisa omulungi tate basobola okubanga balina abakyalina amaanyi agazimba abakozi abalala n'osobola okubanga olaba ate ebiddako. Kale nno bwe bityo bye biri bya saidi yaawo ebyabo NTV Flavia Tumsime katumusabire yonna gy'agende asobole okubanga ate alaba ebiddako. Nze wasoma nwe mwebulinyoka nga mutugoberera.